Abazzukulu mwenna mbalamusizza nnyo nga nze nno ali mu matu gammwe era ali ku ntimbe z'ebifaananyi byammwe nga nze Omutaka Muteesaasira eya Ttendo Namuyimba owokubiri. Obuvunaanyizibwa bwange obukulu kwe kukulembera abazirango bonna nga nammwe abawangalira emitala w'amayanja mbatwalidde. Butuufu njagajaganye era ndi musanyufu nnyo okuba nti tuwuliziganyizaako omulundi gwaffe ndowooza ogusoose. Obuvunaanyizibwa bwange obukulu obundeese wano olwaleero kwe kubajjukiza obuvunaanyizibwa bwammwe mwe Abaganda abawangala emitala w'amayanja. Obuvunaanyizibwa bwammwe obukulu kwe kwagala ebika byammwe kubanga mmwe mwe bika. Abazirango abandaba olwaleero mbajjukiza nti obuvunaanyizibwa bwammwe obukulu kyekika kyo, kubanga manyi bulungi nti erinnya mw'otambulira erikufudde ky'oli olwaleero linnya ly'abo abaatusooka. Awo nno we nkusabira erinnya eryo olikwate ng'eky'omuwendo, kubanga si liryo, olikuuma ku lulwo, ku lw'abaana bo ne ku lw'abo abalijja. Nkukubiriza nno ggwe omuzirango naawe Omuganda ndaba olwaleero, oyagale nnyo Obuganda, oyagale nnyo Kabaka wo. Mbaagaliza obulamu obulungi, mbaagaliza omukisa gwa Katonda ogujjudde ebibala, ne mbasaba buli lunaku tusabire Ssaabasajja Kabaka Buganda awangaale. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okumpuliriza. Nsigadde Omutaka Muteesaasira Keya Ttendo Namuyimba owokubiri e Buteesaasira mu Butambala.